The Ghetto Kids nga bwe bayitibwa era ng'erinnya lyabwe limanyikiddwa. Omulundi ogwasembayo lwe balabika mu mpaka eza Britain's Got Talent beewuunyisa ensi yonna bwe bakola ekyafaayo omu ku balamuzi bwe yanyiga eppeesa erimanyiddwa nga erya Golden Buzzer nga abavubuka bano bakyapafominga bupafominzi oba nga bakyayolesa bwolesa ekitone kyabwe eky'okuzina. Ne ku mulundi guno mu byafaayo omulundi ogwasookedde ddala The Ghetto Kids basitudde bendera ya Uganda bwe bataddeewo embeera ey'okwolesa ekitone kyabwe mu mazina neera ne basobola okutuuka ku mutendera ogw'akamalirizo omuzungu gwayita ogwa final. Ku mulundi guno nno bataddewo ekyenjawulo ne bakwata stage eya Britain's Got Talent ne bagifuula omuntu yenna embeera gye yandirabye ng'ali mu Africa, ng'ali mu Uganda, ng'ali mu Buganda. Erinnya lino litandika okuwulirwa ennyo okusingira ddala mu luyimba olwa City Loss olw'omuyimbi Eddie Kenzo lwe baalimu nga abazinyi, era oluyimba luno lwatambula nnyo ne luwanguza ne Eddie Kenzo engule eya BGT. Tebaakomaawo bazze nga bazina mu videos ez'enjawulo nga bazinira abayimbi abaakuno ate n'abayimbi abeebunaayira. Ba Ghetto Kids bayongera okusitula erinnya lyabwe n'okusitula bendera ya Uganda bwe bagenda ne babeera abazinyi oba abamu ku baayolesa ebitone byabwe mu mpaka ez'akamalirizo eza World Cup wali ekkata. Mu mbeera y'emu bajja omulundi gwabwe ogwasooka ne beetaba mu mpaka eza Britain's Got Talent nga bwe nkugambye ne babawa Golden Buzzer nga bakyayolesa n'aboolesa kitone kyabwe. Ku mulundi guno bakutte bendera ya Uganda bagenda kuba abamu ku abo abagenda okwetaba mu mpaka ez'akamalirizo eza Britain's Got Talent omwaka 2023. Ensi yonna eri abavubuka bano, abaana bano okuva mu ghetto, okuva wansi eri nga bawanika bendera y'ensi yaabwe ku mutendera ogw'ensi yonna. Gobeera byonna ebinaagenda mu maaso mu mpaka zino ng'osubscribinga ku mukutu gwaffe omutongole ogw'Obwakabaka bwa Buganda, tugenda kuba tukuleetera butereevu ebyo byonna ebinaabeera mu mpaka ez'akamalirizo eza Britain's Got Talent omwaka 2023. Tosobola kulaba aba Ghetto Kids nga babaako ekyenjawulo kye batuusako eri eggwanga lyabwe Uganda n'okuwanika bendera y'eggwanga